Waliwo akafanani akafulumye akali mu trendinga kafanani ka Dr. Hamza Sebunya. N'omwana omuwala Amal Musuza. Yee, akafanani kano omu tata wa munne omuto. Ate omulala muwala wa stepdaughter eri munne. Kitegeeza kinti Amal stepdaughter wa Dr. Hamza. Hamza stepfather. Banechiba gata chi ye mchala Rema na makula eyafumbirwa Hamza Sebunya. Atestu Rema na makula yomono azala Amalu Musuza Sebunya. Amalu ono mwala wa Kenzo mwuma yungunji nyo. Rema wialea senguka okugenda afumbirwa Dr. Hamza Sebunya. Bwadu ya senguka na agenda ne baby girl ono. Ni wagenda batandike obulamu mudia. Lavu wakati wa mwana mlenzi ono Dr. Hamza Sebunya. N'omwana ono Amal eyongedde okubanga ekwata kati. Emu ku bintu bitukuze batugamba nti bw'ofuna ng'omukyala azaddeko nga bwe yafuuka trendi kizibu okusanga omwana atalina mwana kati. Make nga sure nti osooka kwagala muwala we n'omufuula wuwo owa mutabani we ne muloka mutegeragana ebisingakawo. Mwana mulenzi Dr. Hamza Sebunya ya masteringa kino bulungi ddala n'amanya kyalina okukikolera era bw'akimasteringa n'asobola okubanga ashiteka munkola. Love ya Dr. Hamza Sebunya ne Amal Musuza mwana wa Kenzo yeyongedde. Ekituse n'okumwera biza nti dadi abeerayo. Kenzo no warajana bwe yasigaza okulaba omwana mubifaanani mwamulebe nanti ku birthday bamulubizza. Eno nga Amal ta Sebunya azitudde eno Kenzo yetegereza kifaanani ebintu byensi bizibu. Natugamba nasigala kulaba ko mubifaanani mwana wange ng'akisonze mbwa. Tuzawa kirifa kina kiteekeyo. Munange eno omusajja asitudde ya mastering ekintu kino n'amanya ekyokkola. Kyalema Kenzo okukola at the beginning. So mwana mulenzi Dr. Hamza Sebunya love eyongedde okubeerawo wakati we n'omwana omuwala ono Amal. Which I think is a very good thing. Kubanga Amal talina musango. Amal tayagala kumanya ntalo zaali wakati we ezaali wakati wa mama ne Kenzo. Amal tayagala kumanya butakkanya maybe obuyinza wakati wa Hamza ne Sebunya. Amal ayagala ekigambo kimu kufuna mukwano na kusobola okubeera mulamu bulungi. Of which Dr. Hamza Sebunya abutaddewo. Kifaananyi kye mulabako kyabaakimu okuba ku lunaku lwa keeki. Nga laavu eraga nti weri wakati wa stepfather ne stepdaughter. Kino kirungi ddala nga bw'okiwulira nti ne bw'okeera ku makya ga Kenzo avuddewo ali Dr. Hamza asobola okulabira omwana ono bulungi ddala ng'owuwe. Ne bw'okeera ku makya bombi Kenzo ne Rema nga bafudde nkakasa Dr. Hamza Sebunya asobola okusigaza omwana ono kubate Kenzo talina famire. Mukimanyi famire etewera bulungi ntono kanate okitegeera. So n'ekirala okutebengeza Rema mufumbo ne mudya Dr. Hamza asobola okuba nga masteringa ekyo kino n'agamba kandabiri omwana. This is a very good example eri mwenna abasajja abasuubira okwana bakazi abazaddeko. Making a sure nti oyagala omukazi ono ebizibu bye oba omwagala n'abaana be toyina nga gyogenda kwagala mukazi eyazaalako gane kwagala baana abo ba mwana we. Olowoozeeti anaakukkiririza muneva. Nawe abakazi abaleeta abaana mumalya vukwa nimuleeta abaana ne mbatendeka empisa ennungi ate mutekeka kulagala ennungi wakati wabwe n'abasajja bemufanya bapya because omusajja abeera afuse famire ye. Essaawa zino Amal asula mu nyumba ya Hamza webanga ye alya ku mmere ya Hamza sente za Hamza n'ebirala byakozesa. So nga temba amisi mwana we naye olw'okuba nti ono yawasa nnyina kati yafuuka taata we. Era Amal ayina bataata aba babiri. Era gye bujja maaso awo Rema walakuba kyebuzaabuza. Bw'anaaba azaalidde Amal azaalidde Hamza omwana enkolagana ya Hamza oba bondi wakati wa Hamza ne Amal ejja kuba official etondeddwawo kubanga Hamza ajja kuba ayina omwana ng'ate omwana y'omuganda wa Amal bava mu kyende eki ekya maama waabwe. Owekitegera so Hamza ne Amal enkolagana n'okubeerawo. This is a very responsible dad. Era mwena babakkiririzaamu n'abavubuka abali eyo mukope kino kubanga kino kijja kukuumanya obufumbo bwa Rema okusigala nga bugenda mu maaso kubanga mwana atu omusajja ono ayagadde omwana akatabula n'atwerabiza ne Kenzo. Nze wasema ndoni.